yesinga bulijjo olunaku olwaleero gabeera mazaalibwa ga bba wa mukyala amanyiddwa nga Rema Namakula. Era omukyala ono kyaddaaki atadde akasente kangi mu mazaalibwa gano, era nga n'olunaku olw'eggulo basoose kubeera nakasiki wali mu maka gaabwe, era bayiseeko mikwano gyabwe emitonotono abasobodde okubanga babeera ku silent disco nga bakuba omuziki mpaka ku makya. Era nga olunaku olwaleero lwe lunaku bonna lwe balinze okubanga bajaguza Dr. Hamza Sebunya. Era omukyala Rema Namakula avuddeyo nabanga apostinga ku page ye n'agamba nti "My sunshine on my gloomy days. I'm lucky to have the best motivator always pushing me to chase my dreams. I'm beyond grateful to have you by my side. Loving you and pampering the little ones, and I seeing you be such an amazing, patient, sweet and adoring daddy to our girls is another dream come true. More life, sweet king." So omukyala fena tumanyi Rema Namakula ye waba yagadde omuntu tayagala kumanya mwe abali ebbali biki byemulowooza, ye alagira ddala love omuntu we. Era omukyala ono yavuddeyo nabanga asimira ddala Dr. Hamza Sebunya okubeerera ddala nga father figure eri muwala we amanyiddwa nga Amal Musuza, ate era n'okuba nti taata mulungi nnyo eri omwana waabwe gwe bakazaala emabega ka. Era omukyala ono kwe kusalawo nabanga akola pate ey'amaanyi egenda okubeera mu magaabwe. Gwe agitunulako oyinza okulowooza mbaga, naye ng'ate mwattu si mbaga, eyo birthday ya mukulu Dr. Hamza Sebunya. Dr. Hamza ng'akajja mu bulamu bwa Rema ayina bingi naye byabaddeko engeri gy'amutereezaamu, omuli okubaako eddwaliro lyamuggulirawo okusobola okuba nga erimubeezabeezaawo. Abantu bano bakwataganira ddala, era abamu bali balowooza relationship yaabwe tegenda kumala yadde emyezi esatu, naye ate omukyala Rema Namakula afumbidde ddala era nga ebizibu tebibulamu, naye ate agezezaako okulaga perfection mu relationship yaabwe oba mu bufumbo bwabwe. Nga bwe yatusuubiza, yagamba bayinza okukola embaga omwaka guno era nga buli omu gy'alinze alabeko. Anyways, ku PROJOURN Media tugamba subscribing onyige n'akade osobole okubanga updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda ozifuna bulungi nnyo.